Muganda wange olunaku lwaleero ngenda bbanga nkusomesa engeri gy'oyinza okubeera nga wejjanjaba ebintu ebiddugavu ebibeera wansi w'amaaso oba nga ebyagala okubeera nga bifaanagana nga nnamakula. Mwana wa daddy, ngenda bbanga nkusomesa ebintu by'osobola bbanga okozesa n'ebikuyamba okubeera nga birayitinga ebintu ebiddugavu ebibeera wansi w'amaaso ago. Bakyala bangi bagenda ne bakwatako mu kizigo ne kibeerusa parts ezisigadde, naye nga wansi w'amaaso wano eno wo ne wagaana okubeera nga walayitinga oba ne wasigalawo ekintu ekiyitibwa ekiddugavu. Wamu nammwe nga wali oli awo oba ekizigo kye wakozesa kyali tekirayitinga naye nga wali mukyala mweru, ne kisobola okubeera nga kikubako ebintu ebya black black ku mubiri gwo oba wansi w'amaaso go. Ka video kano eno oba omusomo guno eno gugenda bbanga gutambulira ku kulaiteninga ebintu ebiddugavu ebibeera wansi w'amaaso g'abantu. Mwana wa daddy, ogenda funa ekiyitibwa turmeric powder, ogenda funa honey nga gwe mubisi, onja funayo ko ejiiko ne ziba bbiri eza honey osene ejiiko bbiri eza turmeric powder. Turmeric powder kyeki? Ze zibeera nga kyekinzaali oba ekinzaali ekibeera nga kya yellow. Nsolo bango mixingamu ebintu ebyo omubisi gw'enjuki no mixingamu ne powder wa turmeric, nobeera nga obitabula bijja bbanga bikuyamba okubeera nga obimasanyinga wansi w'eriiso lyo okuba nga bikulayiteninga ebiddugavu ebibeera wansi w'amaaso. Mwana wa daddy, omasanyinga ebintu bino eno okumala eddakiika nga 8 oba 10 ng'omasanyingawo osobola okuba ng'okikola emirundi esatu olunaku okusobola okubeera nga olayiteninga ekintu ekiddugavu ekyo ekyajja n'ebizigo oba ekyajja oba ekyereeta obwereesi. Mwana wa daddy, ntunda ekiyitibwa super lightening cream nga egenda kuyamba okubeera nga ekulayiteninga biri ebyalagirwa n'oba ng'oli mukyala mweru afaanana obulungi n'oba ng'oli mukyala mweru atalinaamu kintu na kimu kiddugavu. Wamu naabwe abali eyo nga mwakozesaako ku bizigo naye nga ebizigo ne bibookya, mwana wa daddy jangu mbe nga nkuwa ekizigo ekigenda okuyamba okubalansi nga skin obeere nga oli mukyala omweru afaanagana oba afaanagano obulungi oleme okubeera omukyala ow'amatolobojjo. Wamu naawe omuddugavu nga oli oyagala osigalize kaskiniko akalinakyo naye nga kagrowinga weeri pakeji yo ejja sabuuni oil n'ekizigo bigenda kuyamba okubalansi nga skin bikuggyeko ekitwa dark spots bifuule skin yo ng'egrowinga ate bikuyamba okupreventing endwadde za skin okudda ku lususulo nga kwegamba ne taata w'abaana bakutunulako agamba walayi yalonda nga tejjusa olunaku lwe yakolaki lwe yakusisinkana mwana wa daddy. Tunda ebizigo bigenda okuyamba okubeera nga bikuggyako ekitwa scars oba enkovu. Mwana wa daddy, gwe nga oli eyo olina enkovu jangu mbe nga nkuwa akazigo kogenda obba ng'omasaajinga ku nkovu eyo esobole okubeera nga ewulira ddala obeere ng'oli mukyala omulungi atalinaako nkovu ku mubiri. Wamu nammwe abalina stretch marks oba mugaba zijjanjabira ddala mugaba eri oyo alina mugaba, mugaba ono asobola okujja olw'obunene oba najja olw'olubuto. Abamu waliwo ababeera n'obukyafu obuyitiridde, mwana wa daddy kisobola okubeera nga kiviirako mugaba oyo okujja ku lususulo. Mwana wa daddy, ntundira ddala akazigo kogenda obba ng'okozesa akakuyamba okubeera nga kujjako oyo mugaba aviireko ddala mu nnaku nnya obeere ng'ofaanana bulungi nga kwegamba n'oba nga weeyambulidde omwagalwa wo tayeesiwaza oba tagamba oba kino ekyanki nga kye baakuba ettalo. Mwana wa daddy, gwe ali eyo naye nga wanyagadde okubeera nga ozzayo ebbeere eryo ne libeera nga ttutu ne liddayo buto ne libeera nga linyuma okutunulako ne libeera nga linyuma okukwatako nga ne taata w'abaana walitunulako olimuteekamu feeling ka breast lift up oil wekali ogenda bba okakozesa mu nnaku nnya kwegamba liddirayo ddala ne lisimba ne liba ng'omutima gw'embogo mwannyinaze nga linyuma okutunulako n'okukwatako nga n'oba oyambadde akoyo akakwata eri ennywa nti ekola ki esimba n'ebeera nga osobola okubeera nga ekubisa omwami wo amasannyalaze. Gwe nga oli eyagala okubeera nga oyongeza kabinako oweyongeze ku sayizi ya kabinago oil n'akazigo webiri byogena obbanga okozesa bikuyamba okubeera nga bikukolera kali akabina akalagirwa mwana wa daddy nga kwegamba papaza papa paza wamu nawe oyagala okubeera nga ovuganya ne Catherine kusaasira era akazigo ke kamu omasaji nga gwakoowa olanga eyo kumala oli waddembe okulekeraawo no papaza ako olanga tekumala oli waddembe okubeera nga oyongerako sangibwa zana ku luguudo lw'Entebbe Road mwana wa daddy nkola ekitibwa delivery
solo kubanga nkutuusaako ebintu byange bine eno yonna gy'oboli nga tovudde mu kifo ky'olimu wamu naawe ali eyo mwana wa daddy nga oyagala okubeera nga ojjako ebigere ebyo nga byakonera ddala okozesezza buli kizigo kisobola okubeera nga kikuyamba okubeera nga kikola ki kilightening ebigere bisobola okubeera nga bifaanagana jangu mbe nga nkuwa super lightening cream egenda kuyamba okulightening buli kintu ekyagaana okubeera nga kilightening wa kuki ku mubiri gwo gwa ayina embalabe oba pimples jangu mbe nga nkuwa full package sabun oil n'ekizigo munaku nnyo ogenda bba nga tokyalina mbalabe ku lususulo ogenda bbeera ng'oli mukyala afaanagana obulungi nga newe baba bakuyise kuki ku mukolo oyambala n'osinga omugole mwana wa daddy gwe ali eyo ngoine chitwa Dark Spots. Dark Spots chechi era Dark Spots zijja zitya. Dark Spots bye bintu ebidugavu ebitera okubeera mu nsusu z'abakyala abeeru. Dark Spots n'esobola okujja olw'embalabe. Embalabe eno wejja n'otandika okubeera ng'ogitakula. Ogitakula egenda forming ekintu ekiyinga aka black oba akakovukovu. Kakovukovu kajja vamu ka forming ekintu ekitwe ekya black oba black spot. Eri erinnya mwe livaamu oba katonyeza akaki aka black. Kisobola okubeera nga kinene kisobola okubeera nga kitono. Mwana wa daddy we kali ka full package ko geno banka kwesa kasolo kubira nka kujjako eyo dark spot ku mubiri ko oba mu face oba ku maso oba ku tama wonna wenebe obere ngoli mukyala afanagana obulungi nga toyina mu bintu ntu ku mubiri ko nsangu bazana ku Godorent Road oswano ku kubira ku namba yange ino 0706460376 nkusabo sharing yako munno basolo kujja nabo basolo kubira nga batwegatako.